Moga kulembedde nkyalero TikTok egenda omuliro gusanyizawo Byabukadde. Ekisaakaate kya maama Nnabagereka eky'omwaka guno 2025 ekikulungudde ennaku 14 nga kibumbujjira ku ssomero lya Janan Secondary School kiggalwawo olwaleero mu butongole. Omusasi waffe John Musisi kaatuwa ebisingawo. Olwaliro obudde bukedde bulungi nnyo ku ssomero lya Janan SS Bombo Kalule ewali embuga y'ekisaakaate eky'omwaka guno Gatonya 2025 ekigenda okomekerezebwa olwaleero mu butongole oluvannyuma lw'okumala ennaku 14 nga kibumbujja. Omukungu Andrew Adrian Mukiibi bw'abadde agerako ne Kyabasa ategeeza nti abasaakaate b'omulundi guno baategedde omulamu w'ekisaakaate ky'omulundi guno kigenda okutambulira era byonna ebibasomeseddwa babitadde mu nkola era ng'omulamwa guno ogugamba okukwanaganya obuwangwa ne tekinologiya abaana babasanze nga bamanyi bingi nnyo ebyekuusa ku tekinologiya naye nga tebamanyi ng'egi basobola bikwanaganyaamu n'obuwangwa bwaffe. Era ng'ebbanga tumaze mu kisaakaate tulabye nti abaana beeyongedde okwagala n'okutegeera obuvo bwabwe n'obuwangwa bwabwe ate ne bongera okutegeera engeri gye bayinza okukozesaamu tekinologiya okukuuma obuwangwa bwabwe era ne bongera okutegeera engeri esaanidde okuba nga bakozesa emikisa gye balina ku tekinologiya omuli amasimu n'empuliziganya ez'enjawulo. Era tulaba abaana nga beeyambisa tekinologiya ono y'omu okuba nga abawa obukugu mu bintu ebiyamba mu bulamu bwabwe. Tuli basanyufu nnyo. So nga abasaakaate ab'enjawulo abogeddeko ne Kyabasa batubuulidde ebintu bingi nnyo ebisinga n'ebyo bye baali basuubira babiyigidde mu kisaakaate ky'omulundi guno. Nakawuki Elizabeth nviiridde mu ssaza Bugerere. Mu kisaakaate njiza okukola ebyemikono, njiza obukulembeze era ne ku ssomero nja kwetaba mu bukulembeze. Bosadde Spina nva mu ssaza ly'e Buluuli. Mu kisaakaate njiza ebintu bingi nga mwe muli ebintu ebyemikono, njiza okukola ddole, engeri gye bakolamu teddy bear ng'osobola ogitunda n'ofuna ssente. Ekirala kyenjize njiza ennyingo z'obuntu bulamu. Erinnya lyange nze Kaweesa Moses Gerard ng'era mu kisaakaate nviidde mu ssaza ly'e Butambala. Byenjize mu kisaakaate bingi naye ekikulu kyensiza okuyiga era nga kyenfunyemu gwe muzannyo oba ekisolo kiyita ekitone. Omuzannyo gwa woodball guno eno najja sigumanyi era mu kufaayo ennyo ne nguyiga. Olwakina 8 CBS FM Radio Lwasa Mayinja munnanda gwe Musisi John. Nabbambula w'omuliro asaanyizawo ofiisi y'ekyalo Kitubulu mu Town Council y'e Katabi mu bitundu eby'Entebbe. Omusasi waffe George William Kakooza kalutuvire ku ntono. Kabadde kaseera ka kubunamiwabo mu batuuze abawangaalira ku kyalo Kitubulu okusingira ddala mu kabuga ak'ebyenfuna. Ofiisi y'ekyalo kya Kitubulu Seero mu Town Council y'e Katabi bwekutte omuliro nga kigambibwa nti omuliro guno guvudde ku sigiri eyalekeddwamu abavubuka b'omudaala ogusika chapati mu kitundu kino kwe kusaanyawo ofiisi ya LC yonna okusinziira kwa myuka ssentebe w'ekyalo kino Hassan Yusuf. Ekiro ekyakisa olunaku lwaleero okusanga 8 twafunye ekikangabwa eky'omuliro era wenjogerera ofiisi yaffe ya Kitubulu LC1 cell yonna yaweddewo teri kisigaza documents zonna naye ekirungi tulina database gye twakola ku soft copy gyetusigaza mu computer good enough computer tebaddemu omwo naye omuliro gwavudde ku mulirwana waffe abaseka chapati awo gwaita Moze yarese bafumba ebijanjalo byabwe Transnight kati awo gundi omuliro gwe gwakwatidde mu bibanda byabwe byambawo ebyo then nerokane overlapping amayumba gonna. Mu ngeri yemu Hassan Yusuf ono ategeezezza nti omuliro guno tegukosezza ofiisi ya kyalo kyokka. Webale omusasi waffe ebisigadde tunaabyongerezaako. Abawuliriza ba Radio ya Kabaka Kyabasa beegattira mu kibiina ekya CBS Fans Club batandise omusomo ogw'okukuuma obutonde bw'ensi nga basomera mu kkuumiro ly'ebisolo lya Queen Elizabeth National Park erisangibwa mu disitulikiti y'e Kasese.
Omusomo guno nga gukulembeddwamu Baruku Slight, banna CBS bakulambikibwa ku migaso egy'okuuma ebisolo, emiti, omuddo n'ebinyonyi n'ebirala ebitwetoolodde. Tukuma ensolo ezo lwa nsonga ensolo zino nnungi nnyo, zireeta nnyo enkulaakulana mu Uganda kubanga abantu bava wabweru mu buli nsi yonna bajja balaba ensolo zaffe. Ensolo zaffe zo zibeera mu nsiko, tuzirunda nga zino zibeera mu zoo. Ezaffe zibirya muddo, ziyerabirira, zibeera mu nsiko eyo. Kati ngaffe community tulina okulaba nti ensolo zino tuzikuma obutayingira mu bantu balemu kuzirya abazimu kubanga tuzifunamu nnyo. Mu misomo egy'emirala era bagenda kusomesebwa ku SACCO nga beegatiddwako bannaabwe abalina ebibiina ebifaanagana n'ekyabwe ekigatta abawuliriza. Bano era baakubangulwa ku by'obukulembeze mu bibiina bino nga omusomo gwakulemberwamu Godfrey Male Busuulwa. Abantu baffe ne beetaaga okusobola okubangulwa mu nteekateeka y'enkuuma ebiwandiiko byabwe, enteekateeka etambuza ekibiina kyabwe obulungi nga batambulira ku musingi ogukulaakulana nga buli kimu kyonna kiri mu musana, bamanyi bamemba bye bayina, batambula batya mu bibiina byabwe, bakuuma batya ebiwandiiko. Enteekateeka yonna esobola okubayamba okulaba nga ebiwandiiko bino bitambula bulungi mu mbeera ennungi ebijja okubayamba okuba nti ebibiina bye bikula bulungi. Nolwekyo tubasomesa amasomo gano ag'enjawulo agabayamba mu luzungu kye muyita documentation, oba okussa ebintu mu buwandiike bwabyo ne bwe tuba tuvuddewo abaliddawo kibasomesa okuyamba ebibiina bino okutambula obulungi. Banna CBS Fans Club abeetabye mu musomo guno basiminye Radio ya Kabaka olw'enteekateeka nga zino eziba zibula amaaso. Erinnya Nsambu Joseph nga ndi muwuliriza wa CBS Fans Club Katwe. Njagala okwebaza nnyo radio ya Ssaabasajja CBS okuteekateeka okulambula kuno, okulambula Kasese. Tufunyeemu bingi kubanga tulabye ebintu eby'enjawulo bingi, ensolo ez'enjawulo nnyingi, ate n'okulaba embeera y'ensi nga bwe yakula. Kale awo tuli basanyufu nnyo nga banna CBS abawuliriza. Nze Nambiru Madde nga nva mu Fans Club ey'e Katwe nga nzaalibwa Butambala. Bannange nsanyusa nnyo okulaba nga nange nzeeko e Kasese. Nyumiddwa bingi, ndabye enjovu mbadde nze sigirabangako nga nnene enzibu. Bannange CBS ebeewo. Nze Naalongo Christine Sepuya okuva Ekitintale. Nsanyuse nnyo okutuukako e Kasese. Badde sikisuubira CBS ebeewo. Ebibiina by'abawuliriza bino bigatta abantu b'omutanda abawuliriza radio eno nga mu nkola eyo ababirimu baganyulwa mu bintu eby'enjawulo omuli okwekulaakulanya, okukola ensimbi, okuyiga okweterekera ensimbi, obumu n'okunyweza enkola y'emirimu etambulira ku nteekateeka y'Obwakabaka. Abawuliriza ba Kyabasaabe banaava e Kasese baakweyongerayo e Fort Portal mu Tooro gye bagenda kubaako bye basomesebwa ku by'obuwangwa byeyo. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Solange Women Syrup, eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lyakakasibwa National Drug Authority. Nga bali wamu ne langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga. Va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe Kyengera opposite Orange City essimu 0704 80 1905. Kimenya mateeka okukweka ekiraamo ekyakuweebwa omugenzi nga munnamateeka Haji Usama Sebufu bw'annyonnyola. Kimenya mateeka aga Uganda okubba ekiraamo oba okukweka ekiraamo oba okusaanyaawo ekiraamo oba forginga ekiraamo. Omuntu yenna akwasibwa ekiraamo alina okukireeta n'akisomera famire. Kimenya mateeka era osobola okusibwa emyaka 10 singa okweka ekiraamo mu mateeka ga Uganda, oba okusaanyaawo nga bakikuwadde naye ng'olina by'otayagala muno okisaanyaawo era osobola okusibwa emyaka 14. Okukiforginga kisobola okusibya kye bayita sibya amayisa. Ssaababazi w'ebitabo bya gavumenti Edward Akola kawangamudde nti zaabu abalirwamu triliyoni 11 ye yakakusibwa okuva wano mu Uganda n'atundibwa mu mawanga amalala
nga kampuni n'abantu kinoomu abali mu mulimu ogwo tebalina lukusa luva eri minisitule by'amasannyalaze n'obugagga obw'omu ttaka. Ennyingo y'ekikuminaana y'ettaka ey'etteeka erifuga okuyiikula ebyobugagga eby'omu ttaka eriyitibwa Mining and Minerals Act likirambika bulungi nti kampuni oba omuntu kinoomu ayagala okwenyigira mu mulimu gw'okufulumya kuno zaabu alina okufuna olukusa. Ekintu Ssaabaziba w'ebitabo bya gavumenti kyazudde nti tekyakolebwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2023-2024. Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti Edward Akol mu alipoota ye y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 eyakoledde oluvannyuma lw'okwekenneenya entambuza y'emirimu bitongole bya gavumenti agambye nti olwa zaabu oyo okukusibwa okuva mu Uganda nga kampuni tezina lukusa, gavumenti yafiirwa omusolo gwa bombi 68 ogwandisolozeddwa ku zaabu oyo singa yafulumizibwa eggwanga nga kampuni zirina olukusa. Bw'atyo Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti yakizudde nti gavumenti ekyalemeddwa okuggya omusolo gwa bombi 439 okuva mu kampuni eziri mu kisaawe kye ekyokusima ebyobugagga eby'omu ttaka. Gavumenti yassaawo omusolo gwa $200 ku buli kiro ya zaabu afuluma eggwanga, wabula okuva omusolo ogwo lwe gwayisibwa ekitongole kya Uganda Revenue Authority kyesanze mu kusoomoozebwa okugusolooza olw'abakulu mu gavumenti ate abeeyingiza mu nsonga ezo. Bano kuliko aba minisitule y'ebyensimbi ne minisitule y'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo. Mu mwaka gw'ebyensimbi 2021-2022 ekitongole KRA kyali kibanja kampuni eziri mu mulimu gwa zaabu omusolo gwa bombi 345, wabula waliwo ebbaluwa yawandiikibwa minisitule y'ebyobugagga obw'ensibo ng'eragira ekitongole ki Uganda Revenue Authority okuyimiriza okuŋŋaanya omusolo ogwo. Bannabitone ku mitendera egy'enjawulo ne bannabyabufuzi ssaako abantu balala batendereza nnyo omugenzi eyali omubaka wa Paalamenti wa Lubaga South Omulongo Kato Lubwama Po gwe bagambye nti obuyiiya bwe bwayamba nnyo okukyusa ekisaawe kya Katemba. Bano abeetabye mu kwabya olumbe lw'omugenzi mu maka ge Mutundwe bategeezezza Kato Lubwama nti yali musajja akozesa ekitone kye okuzannya ebyo ebyaliwo ebiriwo n'ebiribaawo ekitali kyangu mu bannakatemba ab'omulembe guno. Omubaka akiikira Amawokota North mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Hilary Innocent Kiyaga agambye nti omugenzi Kato Lubwama yali mpagiruwaga mu kisaawe kya Katemba bwe yatendeka abantu abawerako okumuzannya. Yalina embiranye naddala ku kibiina kyaffe ekya National Unity Platform, naye gye yatuyitiranga obwana bwa Nuupu yatujjangamu nze ne Honorable Kayemba kubanga twali batabani be, era n'atuleetera emitawaana mingi. Buli we twagendanga eyo nga balowooza oba oliawo tetumugambako ku stopinga, naye ng'agamba mbyogera kubanga njagala mubeere abantu abalungi. Omulimu gwe waleka kuno gukyajjukirwa. Weebale okutandika industry n'ogiwa ettofaali lye wagiteekako. Ye Mbaka Kayemba Solo owa Bukomansimbi South yeebazizza Omulongo Kato Lubwama olw'okuzuula ebitone n'okwagazisa abavubuka okuyingira ekisaawe ekyo. Kato mu kutambula ennyo ne Diamond mwe twazuulira omuyimbi gwe bayita Little Boss, twali eyo gye bayita eddimu. Little Boss oyo n'ayimba, yalina oluyimba lw'omuntu mwe yayimbanga ng'afuwa mulere. Kato n'agamba akaana ako tukafuna enkeera, ne twambuka ku lusozi waggulu n'ajjayo gita ne Dani Kabenge ne batandika okukola ennyimba n'erinnya Little Boss yali mutuuma y'omusajja oyo Kato. Ne tukola naye ne Chris Evans, era bandi eyo ng'agamba gwomanyi, ne mujja ne mukola. Yalina passion ya art nga eri waggulu nnyo. Ababaka bwe bagenda mu Parliament abamu ssente baziteeka wala, Kato yaziteeka mu Royal Theatre n'ateekawo bwagulayo obusawo busatu obwa seminti. Oweekitiibwa Kabuuza Mukasa nga yasomako n'omugenzi Paul Kato Lubwama ategeezezza nti okuviira ddala mu buto bwe ng'ayagala nnyo Katemba era yakola nnyo okutuukiriza ekiruubirirwa eky'okuzannya. Bwe tusalawo okugenda mu Katemba twali tugenze kulaba mizannyo naye nga tetulina ssente zisasulira mizannyo. Mu butaba na ssente nga basooka za entebe ezatulwangako abantu, omukisa ne gujja nga baagala okuzannya. Ffenna ne tugamba lwaki tetugenda naffe ne tuzannya abo bye bazannya. Bwe twagenda ne batwanirira, era bwe twatandika
nga tugezesa bugezesa twagenda okwesanga nga naffe ebintu bikoze eki bitunyumidde. Akulira ebiwerezebwa ku mpewo za Kyabassa Haji Abe Mukiibi Nkaaga agambye nti omulongo Katolu Bwama yali wanjawulo nnyo mu kusitula programu kaliisoliiso eweerezebwa ku mpewo za Kyabassa so nga yali teyeesaasira. Era bw'owulira nti ffe deliberate twagaana Kato twamulekamu mu program n'obunyomero obumwogerako obwo n'ennyimba zonna twasalawo ziseera ffe tumanyi tukola naye Kato wakolanga naye tolwokuba twatandika ze nasinkana Kato ndooza nga tulina emyaka nga 13 oba 14 Old Kampala netuuka eno naye nga Kato otuuka ekiseera n'omanya nti bwenjogera ekigambo bwe kiti agenda kuddamu bw'ati olwokuba twali tuludde ebbanga nga tuli wamu tukuze ffenna twetegeera. Ku mukolo ogwo kubaddeko okusanyusibwa okuva eri bannabitone naddala abo Katolu Bwama be yakwata ku mukono n'okubayambako mu kisaawe ky'okuyimba n'okuzannya katemba era nga gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ekiri mu Amerika omukutu gusekanyumiza ogwa TikTok tegulinze bide gulangiridde mu butongole nti okutandika n'enkya ku Sande kugenda kuggalawo okuggyako nga gavumenti ya Amerika eneekuba mu kifuba n'ekyusaamu. Kooti ya Amerika ensukkulu mu lunaku lw'eggulo yanywezezza etteeka eriwera omukutu guno ogwa TikTok ku lukalu lwa Amerika okuggyako nga kampuni ya China eguddukanya eyitibwa ByteDance n'enejjulula omukutu ogwo n'eguguza Abamerika. Mu mwezi ogwokuna omwaka oguwedde 2024 gavumenti ya Amerika yayisa etteeka eriwera omukutu ogwo ogw'Abachina olw'ensonga z'ebyokwerinda era yateekawo akakwakulizo nti okuggyako nga Abachina baguguza Amerika naye tegujja kuddamu kukkirizibwa ku ttaka lya Amerika. Aba ByteDance baddukira mu kooti za Amerika ne bakiwakanya nga bagamba nti etteeka eryo lirinnyirira eddembe ly'Abamerika obukadde 17 abeegiriisiza ku mukutu ogwo era abaguwoomera obutooke. Kaakano kampuni eyo erangiridde nti okuggyako nga gavumenti ya Amerika erinawo ekyenjawulo kyekola naye awatali ekyo okutandika n'enkya ku Sande omukutu gwawe bagenda gujja ku mayengo ga Amerika. Omukutu gwa TikTok okufaananako n'emawanga amalala mu Amerika nayo gwettanirwa nnyo okusingira ddala abavubuka era gusadde bangi kaakano abadde bagukozesa batandikiddewo okusibula bannaabwe. Gavumenti ya Amerika yava dda nga yeekwatirira omukutu ogwo nti tegwesiga olw'obutambi obuteekebwako nga tebusengejjeddwa. Amerika era yeekengera nti Abachina bandibanga beeyambisa omukutu ogwo gwa TikTok okubega ebyokwerinda byayo. Pulezidenti alindiridde okulayizibwa okuwosa enkya ku bbalaza musajja mukulu Donald Trump yeeraze dda nti alinawo enteekateeka ez'enjawulo ez'okutaasa TikTok bw'anaaba amaze okukkalira obulungi mu ntebe. Bannaffe